Toddamu kubigula, muwala, toddamu kubigula, toddamu kubigula. Wange leero bannange, ngonkoledde ekitakoleka. Munaye maama, nsazeewo nfumbirwe. Mwana wange, fumbirwa. Naye mwana wange, kwegamba n'essanyu lyennina nze sirimanyi na kulimanya. Iye, wadde essajja kakulukulu, naye kasaba nga nafuna emirembe. Omusajja mukulukulu? Eh, naye bambi wampisa, alina ekisa. Kirungi mwana wange, abo abasajja abakulukulu be balungi. Abavubuka bakakati timukyali mu mugaso. Iye, kati ebyosoma munaye maama ebyo byakomyewa, kanfumbirwe. Munnange, akasente kampeddeko. Naye mwanange, fumbirwa, walibeera mu bufumbo. Munnange, omusajja omukulu ye mulungi. Kati omanye ekyokukola? Ah. Nga bwe siina kasente, munnange, nawe obimanyi ebyabakazi buli omukazi Nene dda. kwefaako. Twalina watafumba, just kyadde akyamyeko awo, agenda kujja. Kaŋŋende ndeeteyo akasoda, wakiri banyweko. Maama, tolina ssente, wandibirese. Kati kabwendeeta akasoda, munnange, kajja kuyamba. Naye kaŋŋende nekobe, wakiri kwekoppayo bwekopi kasoda omuko kwanaatuukira, mwana wange. Kale anywenyweko. Eh, kaakati kaŋŋende nekoppe, ndeete nja kuwemuka, mwana wange. Kale maama. Bulungi nnyabo, wasiibye otya? Eh, weebale kutunda. Ngezaako mpola mpola. Kaakati mbadde njagalayo kasoda. Eh, oba kasoda ki? Kumpolayo kasoda, kubanga nyina abagenyi eko eyo. Mbadde njagala ompoleyo kasoda, akasente nja kaleeta. Eh, naye maama Aisha, wasazeewo Aisha omufumbize bw'otyo? Munnange, nti sente z'okusoma zaaganye, naye bannange mwe musome. Naye munnange, nze akasente kaganye, ate oba ye yasiimye omulenzi we, kati naakola ntya? Kale tewali buzibu. Engeri gye yasiimye omulenzi we, tewali buzibu. Kati nze bw'afuna omusajja we ng'amutwala. Kale. Musome mwe, mugume musome, baana bange. Naye tujja kusoma. Musome. Tugezaako. Kubanga munnange, bwe nakulyako ne ku mazzi nemuwa ekyo, kijja kuba kiteredde. Kale. Omwana tasobola kusiima musajja we ne bwomukaka. Kozi nkuwe kasoda ki? Kale konaaba ofunye konna akasobola okuba nti nno kasobola, oba mpaka Fanta oba weekali. Eh, kaakano. Ako kayinza okunkolera. Kaakano maama. Eh, weebale maama, weebalire ddala. Eh, kano akasoda kajja kunkolera. Kajja kukolera ddala. Mulina omunnyu gwe mutunda wano edduuka? Mulinawo omunnyu? Empaya akatantaana kamu, akakatona, akakatoni, akakatyuni kamu. Akaki? Kakatoni. Aa, nga kamu kamu. Kaba kaki? Kaba kaveera. Kaba kaveera. Eh. Kaveera nga kamu. Kasimba kaba kamu ka 1000, akanene, akatono ka 5. Kabeera ka eh, maama, naawe oli wazze kulwa kuwagira? Eh, munnange, nazze kuwagira. Eh. Nazze kugulayo wano akasoda kano. Akasoda. Ah, naffe munnange ffe tulina we tugenda, naye twagala kutwalayo Omunnyu. Eh, mulina we ku by'omuko. mugenda. Eh, munnange. Eh, nange nyina abagenyi eko eyo. Eh, nawe olina abagenyi? Nyina abagenyi. Wiraka tugaza, wiraka tuba Nyina blaza. abagenyi. Wiraka kati blaza, wiraka tubaza blaza, tufaanagana, tutunula ffenna. We look together. Eh. Eh, we look together. Eh, eh, naye obadde zeggula? Mbadde nzeggula. Gyendi. Nange mwebale kuyaka. Kale ssebo. Emwaka sirino wakuno nnyo. Togamba nkwakidde. Aa, onjakidde, onjakidde kino kemuwakemugule. Ah, bannange. Eh? Bannange. Eh. Ogamba nkukuba. Nakatambwidde ku kyalo kino kukijja mavunuko. Omunaana gwokka be bakamukuba. Tewaliwo aa mu busiru gwe gwe weka gwe nakalaba ogwa oli omu yekka yekka. Ate mwatu- Gwe yekka yassa ekyalo Naye kigendamu tumugambe ekitangaala. yeye yekka. Mwatu, ate naawe onyirira. Era ndi byatafaata byetafiiru byetafuulu si kafuulu. Bwendi. Kati munange weteekamu ne kakasoda. Kano, ah, nkatwalira abagenyi, katwalira abagenyi. Baawo. Kakati mbadde nsaba, kakati nga bw'osazeewo. Ngenda mikolo, ate nga nange ngenda mikolo. Kakati Kati nga ngereba amunyu manyanga tukuwe bwagira makuwe. Kati ngamba oba nange engeri gyebadde ngenda mu Mbadde mikolo. ngamba, ah, kati ejjo giyimirize. Eh. Kati mbadde nyina emikolo, oba mbadde nkusaba ombeererewo, munnange, tubeerewo. ffenna munnange ku mikolo. Ekyo kiyinza Emikolo obutasoboka. emikolo gitya? Ojja ombeererawo ku bagenyi bange. Kati munnange Tekijja bba wange yansuulawo. Nasulawo omukazi anyiriranga gwe. Ah, tugende. Ojja Tugende kubeerera. Taata naawe. Ah, nina gye Okole nga ndaga. bba wange. Eh, nkolege. Eh, Eh, kyatubadde binyuma. Allah. Eh, eh, mwafika. Eh, eh, kakati Obudde nze butugenda ŋŋamba nti ha, naye nja kulaba tujja twesange wano emikolo wetu ekawungeezi Eh. nja kuba gyona Nga giwedde. twesange wano Eh. nange kamale egyange gyendaga Eh. kanfune wano akajju gyendaga Eh. Ah, nzije twesangire ddala wano Eh. Eh. Naye tojja tojja ku mikolo. Ah, emikolo nange engeri gyengenda tugenda kukwatagana Eh, tujja beera kujja Wabula onyirira. Taata. Taata, Onkubye. Ekatwesange kale kabuna kwisombalo mwatu tugende muna kale kale wangi Obunnyu bumeka? obwo bweguze tugenderewo yekyendayogera abweguze Kawungeezi. tujja koma otukusange wano tugende mala okuwasa akawala kali ojja mulaba. Mwana wange nkomyewo. Kulikayo maama. Eh, munnange akasoda kano bwe batuuka okamumpere munnange omukole kanve na wano tebansanga munnange. Ndowooza tuyingire ddala mu Ah, kati nze nga nze bwe ndi nazaala munnange atayagala abakoba ndabe. Eh. Eh, munnange okabampeera munampita buyisi. Naye era nja kuyita obabuuzeeko. Eh, munampita buyisi. Kale maama. Kino kye bayita tonyimbirangamu. Ayimba kange. Eh, kali ke wali oyimba. Ayimba n'olutiko ne lumera. Ono gwendeeta muto muto saagala kyova olaba nakuta emikalata egitasoma omwana gwendeeta abadde asoma Yasoma. abadde asoma Eh. era kimba osaagala onkyankalanyiza ki Mukyala. webale nnyo Eh, wewano ku buko oba Eh. Taswaza mukwano. nesikuswamuswamu swe okuswala ki Okuswala. swamuswamu shemu switu shemu Sham. Shame. oli otya Bannange, bali bali tokyazze. nga atya Njagalamu abakazi olowooza abakazi abazaala eri obayamba. Kati leero no gw'owasiza. Ayamba n'abazaala. Obadde ng'ompeyitinga ng'ompantinga ng'ompetinga ng'oniiki Ng'akumisinga. okuninda nga ninda Wait. obadde owayitinga nange tuuka mundabe yabange yono omukabiite wange. Gwe Ah, nalonda. kati, eh, Obwadda kati sibumanyi. kulembere Bwadda bwabadda. Kutwala leero twali kulozaloza Tewali. tewali kubuuza Ne maama namugambye dda. Olowooza gwasembayo. Maama wakyaliwo Hey! wali mulamu aze bali manyi ngenda kutwala kiwedde naye naye eh, naye ekyabadde kyabadde eh, Ah, nze nawe towa bintu. Nze nkwagala. Okulonda ekyapa mu mannya go oli otya ku risitiina munnange? Gyendi mukwano. Bannange, ekipepe toddamu kubikula ojja bingeza ebizeze nesinje eyelele abaye abange munyweze wololololo tubuko. Hey. Tugende tutuule kubanga nze waliwo akagenda okunnyumira. Alowooza yasemba. Ewa. Okusemba. Yasemba. Okusemba wa? Mweno layini kumbe yakulembedde gwe wakubiri. Yanje amasanyu. Eh, amasanyu kati gwe omukulembeza. Alowooza yasemba. Tuula mpola mpola. Eh. Kimbo wamutuuze. Tuula mpola mpola. Tuula mpola. Banange nsanzeeyo ekikazi nekineesibako Eh. nekiŋŋamba obulungi obukuliko. Ekikazi? Eh, neŋŋamba Ekikazi oba ng'omanyiraani aba- oba ng'omanyi aba. Oba aba abaki abakazi ababadde ki Betwalese eri abakola olugambo. Eh, abafumba. Eh, balowooza sajja kufumba. Munange n'otegekera kabize. Saategedde nti mujja babiri. Eh, era mwamala. Wanuza nafa. Waneza anifa. Wanuzu nafi. Wanaza nifu. Wanaza nfunti. Ah, omwamala. Enough. One enough. Nja kuyigiriza n'oluzungu. Naira. Kubanga ye musi. Mama waliwo ne mubuuzaako nga sinnakutwa njagala kutwala mangu. Tewali budde. Tewali budde. Tewali budde. Kamuyite bannange. Obudde bujja tukwata. Omugole tanywa nnyo, omugole tanywa nnyo. Omugole genda eri omugole we wammwe. Osirugu. Omugole tanywa nnyo babigulidde. Omugole tanywa. Ojja kuswala. Njagala kuddayo kusanga ate oli Oli omukyala. Engeri gyalina mwandu gwe bano njagala mubbako kayumba ke. Ate kati onywe nnyo kiba tekijja kuvaayo. Baba bajja kulaba. Kanywe bandabe. Baba bajja taata bajja kulowooza muno wawasaako. Tewali buzibu kampaseeko. Bajja kulowooza nti oba Mpola mpola kikwano. Bannange abakunga nsanyusa okubalaba. Bannange. Ate osazeewo nno eno? Ate kaakati naawe ozze? Nga nsanyusa okulaba munnange. Ate kati ozze baaba ozze kumbeererawo ate ku mukolo gwange. Ma. Sooka olinde mutula. Ye. Nedda tewalize kati tujja kuwesanga. Sigenda sobola kubeererawo. Maama. Anti kaakati. Genda oyite nnyoko. Mukwano. Yita nnyoko tuve wano. Genda tulabe. Bambi webale Mbadde ngamba kiri bwe kiti. Wamma munnange ono takufaako wamma. Omukyalo ono alina emikolo gy'agala omubeererako naye ate kati ate nga sirina budde kisatu kaakati Maama. Gyegino. Gyegino. Nga sibitegeera. Ono Sooka oyite maama wo. Maama wange y'ono. Ono muwala wange yagenda okwanjula abadde nninze omuko. Omukoyo ono. Maama wo y'ono. Ye. Kikiwaliwo obuzibu. Mbadde ati kiyinza emikolo gye gino. Tetukweka bintu. Saka tukweke bintu. Kyendako katono mbuuze. Kati ate omuko gwe mulinze. Kati gwe nga bw'oli mukwano gwange kankubuulire ekituufu. Ono muwala wange yagenda okuleeta omuko. Maama, omuko y'ono. Kati nange kankubuulire amazima. Ono Tusanze ono omukazi ne tumusanga eri ku dduuka kati taata n'amukwana ne bakkiriziganya kati ng'ate ate nga naye agenda kuwasa. Abadde ogamba nsaanyi gwe. Saakuyise ku mukolo gwange ojje Akubeererewo. ng'omwana wange ayanjula. Nga y'ono. Ate nange mbadde emikolo gwe nkugamba okuggyako gwe gw'ono. Omukazi we. Mugenza kino muyonoonye Kati ono bw'atyo abakyala tubafunanga buli lunaku wetu mu mbeera ng'eyo. Omukolo gwe guno era ono muwala wange gwenzaala. Olinze muko. Ninze muko. Kakati gwe mbadde mmanyi kumbeererawo. Tuwasa n'ebitatukwatako. Taata yawasa n'ebitatukwatako. Kati mwe mujja kulowooza. Akadomola k'omutoyi. Kumpe mula kiki kino? Maama binsobedde. Akadomola k'omutoyi. Bino bintu bya bulijjo. Akadomola k'omutoyi. Mbadde njagala nnyinyonnyole bulungi ebintu bino nga ndiko. Abinnyonnyole. Kati kye mbadde ngamba nti muwala munnange kirabika tufunye omusatatankanga. Mwana nga omusajja yaliwa. Anti kaakati. Maama omusajja y'ono kugaba binsobedde nange. Anti n'oli naye ayagala beeyagala babiri. Wallahi Sebo tetwateesezza mbeererewo. Sebo tetwateesa ombeererewo. Kaakati mbadde njagala tukole ekya muwala engeri gy'oli omutoototo Kimbowa kakati akuwase baseemu nnyoko.